Emmanuel Serunjoji ngaliwa muna kachiko ke Balambudde emirimu egikolebwa mu Kawempe ekitundu ekyobukiika kkono mu miruko kuli kikaaya kanyanya n'emirala. Emirimu egirambuddwa kubaddeko enguudo eziri mu kuddaabirizibwa ssaako n'ezo eziri mu mbeera embi kosa n'emyala mu kitundu kino. Abatuuze mu zooni ya butaka bukirwa balajanidde Mmeeya Serunjoji okubataasa ku myala egyazibikira ekividdeko amazzi okwanjaala ssaako n'okuleggama olwo ne balwala endwadde ziva ku buligo. Amazzi bwe gaba gafe tuli wansi nnyo wasembo mwaro munene gugo wansi kati bwe babivudde waguru enkuba nga nnyingi netuuka ne stopping ebintu ebyo sifa bayiwabo biveeyo bino bigudde tebisobola kubeera mu myala ngo mwala nga muzimbe. Banera bamulajanidde abagambire ku gavumenti ebakkirize batembeeye wakiri akawungeezi basobole okufuna ku nsimbi wabula ne bamutegeeza ng'abakwasa amateeka bwe babanyagako emmaali yaabwe nga babakutte ate ne batagibaddiza. Afazali batunonyezo ba license katuru na yetu sigarenga tukora Serunjoji kwe mugamboli mukuru njogera raba ntabo engudo Serunjoji zarambudde ezili mukukolebwa kuliko kwamulabirawo walusimbi mulago hill na masole nendala kito rubude ekikulu mazzi wadwenyi tibuli kaguda akayunga kuletuba tukoze tusipokula wanga mazzi tugachimayo bulungi bogaleka ne gajja kokka ligavaako okutta omulimu n'oba okukoze nga mugumu kubiriza abatuuze mwenna ewali emyala egikoleddwa n'enguudo ezikoleddwa nti kasasiro mu maintaininge mukuumire mu nsawo ate ebimotoka bitusindika bijje bimuggyewo. Mmeeya Serunjoji wano wasabidde gavumenti okusembeza obuweereza mu masoso g'ebyalo kisobozesa abantu okutandikawo bizinensi mu bitundu byabwe okusobola okukendeeza omujjuzo mu bibuga. Tusubira nti kibuga Kampala kiteekwa okugaziwa era abantu bandibadde tebanoonya CBD yokka okukoleramu bandibadde baddako ebbali eno ne batandika okukola emirimu naye omuntu bw'omugamba okuteeka edduuka eno munda ekanyanya alaba nga amutadde mu kyalo naye kati omuntu komambo gatakyamulaba ng'ekyalo twagala ekiseera kituuke nga ne kikaaya mutamulaba ng'ekikyalo nga kanyanya omuntu tamulaba ng'ekyalo wabula alaba opportunity. Era ayongeddeko nti balina ekigendererwa ekyokwongera ku nguudo zimwasanjala mu kitundu kyokka n'alabula abazimba enguudo zino obutamala gakukolaga dibenga lye. Enjo kusaba tetenkanya otuhale n'omutindo gwe tutaddewo sala amagezi gonna okulaba ng'ennyumba eyo ogiddaabiriza erabike ekwatagane n'omutindo ebiritwo bivuddeko ebyemabega abakontractors bwe bajjanga ne bakola ne mulinda mpaka ba handing over project ebyo ku mulembe gwaffe tebigenda kukola mulembe gwaffe mukola tulambula kimukola ko nga tukirambula nga tulaba emirimu engeri gyekitambudde. Richard Mwanje, BBSKATI Faina, Gambuuze. Kakati abaddu ba Allah abaisiraamu basabiddwa okwettanira ebibiina by'obwegassi kibayamba.